nkwaniriza yonna gy'osinzira okubanga weekumidde ku GTV webale akadde konna k'otuwa n'osalawo olabe GTV mu balala bonna. Naffe tubeerawo okubanga tukutuusaako programu zaffe zonna nga bwe zitambula era nga eno ye programu ebifa ku kitebe. Naye nga weggwa ate tubeera ne programu eya omukyalo omusiraamu ne Hajati Shania Kigozi, then ne tubeerawo ne programu eya ddaawa ate ne tukuleetera firimu mu maaso awo, then kati ate firimu eggwa ate ne tukomezaawo programu eno yennyini ebifa ku kitebe. Gwe ate asobodde kugiraba wali ku ssaawa 12 then n'oba nga ate osobola okugiraba ku ssaawa 5:30 ez'ekiro. Nkwaniriza sandeyo ekutambulira etya, wiiki ekutambulidde etya? Yo wiiki abasinga etutambulidde bulungi, simanyi gwe iyo etambudde etya, naye nga bingi ebibadde mu wiiki eno, and of course ebimu ku byenza okubanga mbikutuusaako, wabula nga yo erabikanga eweddeko. Kaakati nate tulinda lunaku lwankya emirimu ate giddemu gikwajje kubanga Sande bangi mubeera mu kuwummulako, naye nga Monday emirimu ate tuba tuddamu ne tutambula naffe okubanga ate tubanoonyeza ate amawulire aga wiiki eyo. Bangi mutujjukiza Valentine, naye abamu tuli ba mukisa nti tulina be tugenda kuwa birabo bya Valentine kale olwe Monday ne werukya, naye waliyo abali eyo nga Hassan Hussein agamba ye singa terukya, singa tusigala mu lwe Sunday sifuddeeyo oba lukya oba terukya, ab'okuwa ebirabo ndabika nga sibalina poza abanampa ebirabo bya Valentine mbirinze, otherwise muli mutya eyo. Muusa Samu mbeera ntuusa nga ngenda kutuusako programu ebifa ku kitebe, nkuwa amawulire agabaddewo wiiki yonna okuva ku Monday mpaka olunaku olwaleero olwa Sunday. Kakati genkuleetedde mangi, mulimu One Umma yasobodde okubanga ate eddamu neegabira abantu beekawempe bintu kyabadde kijjubi kyennyini. Twabaddeko wali mu kutikkira abaana aba university, abaana abasomye ebyemikono, then ate tulina aga mufti yakyaddeko eyo saidi z'entebe ne bamuloopera abatambulira mu linnya lye nga bakola ebikolobero n'amalala mangi ngenda kubanga nga kutuusaako, wabula before that twakuleetera akanyumiro k'okubanga otegeera Uganda Muslim Supreme Council, ekitongole ekyo ekitwala obusiraamu bwa Uganda. Abangi muli eyo temukitegeera, wabula twasalawo okubanga tukibategeeza. Era nga wano mu programu ebifa ku kitebe weewoka wenkuleetera ebikwata ku Uganda Muslim Supreme Council. Twasalawo tutunuulire offices eziri mu Uganda Muslim Supreme Council wano ku Gaddafi National Mosque, nga wobozze office ezo suubira okubanga ozisangawo, suubira okubanga ofuna obuyambi mu office ezo. Era nga nakuwa ku office eya mufti n'abamyuka be nenkulaga nti ye office ekulembera obusiraamu bwa Uganda era agituulamu yabeera nnambemu w'obusiraamu mu ggwanga, yatukiikirira ku mikolo egy'eggwanga n'ebweru waayo. Ffenna ng'abasiraamu ffenna turipootinga w'oyo omukulu atula mu ofiisi eyo, ne tulaba ku bukwakkulizo obukutuuza mu ofiisi eyo olina okuba n'emyaka 43 tojja. Ne tulaba nti olina okubeera ng'oli musiraamu, olina okuba ne diguri mu sharia law n'ebirala bingi bye twatunuulira ku ofiisi eyo. Then ofiisi eyo ng'etambulira wamu ne ofiisi y'omumyuka wa mufti asooka n'omumyuka wa mufti owookubiri. Era ekyo nkikujjukiza nti mu constitution eya 1986 gye tusuubira nti egenda kuba ekwatwako 2022 omwaka guno, tekiriimu ekyokuba nti ayina deputy owookubiri, wabula kyateekebwawo olw'obwetaavu obwaliwo mu ofiisi ya mufti. Olwaleero ofiisi gye nkuleetedde ofiisi nayo nkulu mu Uganda Muslim Supreme Council. Tumanyi nti ba secretaries bakola omulimu ogw'amaanyi mu buli ofiisi mu kutambula kw'emirimu, era nga ofiisi gye nkuleetedde olwaleero ye ofiisi eya Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council, Secretary General. Ofiisi ya Secretary General wano mu Uganda Muslim Supreme Council mweri mu constitution ng'era ofiisi endala bwe zirimu ng'eya mufti, ofiisi eya deputy mufti, ofiisi ya sharia, ofiisi ya chairman, ofiisi ya finance ne ofiisi eya Secretary General, Ssaabawandiisi
wa Uganda Muslim Supreme Council office ye mweri. Kakati office eyo nno Uganda Muslim Supreme Council okuva yatandikibwawo tuddemu abantu abawerako. Kankujjukize mu bonna abagituddemu tekubaddeeko mukyala. Era constitution ekoogera nti mu basajja abasiraamu ab'eggwanga Uganda mulirondebwamu omu alibeera Secretary General. Constitution etugamba nti walibaawo okulondebwa kwa Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council. Joint session bw'enaatuula n'ereeta amannya ejja gasindika mu General Assembly. Joint session kankujjukize nti zibeera enkiiko bbiri. Executive eyo nga yebeeranga kabineti, ne tubeera ne majjirisi luulama, olukiiko olw'abamanyi luno lutuulwako baseeka. Kaakati bwe bamala okwegatta ababiri abo ne batuula, be bakola kye tuyita joint session. So joint session wemala okutuula n'eraba amannya ago n'egayitamu esindika eri General Assembly eyo Parliament y'obusiraamu bwa Uganda. Awo nno bwe tuva mu General Assembly ne tufuna Secretary General owa Uganda Muslim Supreme Council n'akwasibwa office. Kakati Secretary General ono nno yabeera Ssaabawandiisi ow'obusiraamu bwa Uganda era nga yabeera Ssaabawandiisi oba Secretary ow'enkiiko ezo zonna joint session. Era nga gavumenti nno joint session ebeeramu majjirisi ulama n'ebeeramu ne executive, yabeera Ssaabawandiisi waazo, ne General Assembly era yabeera Ssaabawandiisi waayo. Kino kitegeeza nti Secretary General talina kakiiko konna katuulako ku busiraamu bwa Uganda, talina lukiiko lwonna lwatuulako nga memba. Kitegeeza nti ye abeera awo, abeera Ssaabawandiisi. Bino byonna nga ebitambula byonna bimuvunaanyizibwako nga Secretary General eyalondebwa. Secretary General njagala okukakasa nti yabeera gwe tuyita Chief Accountant. Chief Accountant yono avunaanyizibwa ku buli kimu property z'obusiraamu zonna eziri mu ggwanga Uganda ez'obusiraamu n'ebweru wa Uganda kasita zibanga za busiraamu bwa Uganda. Secretary General ateekeddwa okuba nga azimanyi. Gwaleewo ena property y'obusiraamu nga Secretary General aliwo tazimanyi, tubadde tukusaba yitayo weetereze kubanga oli mu kifo kikyamu okubanga omukulu takumanyi. Secretary General ayina okuba nga buli kimu akimanyi era signature ye etambulira ku buli kimu. Then Secretary General okusinziira ku Constitution, Constitution etugamba nti Secretary General no waliba alondeddwa mu kutambuza emirimu gye alibanga consultinga mufti, era nga mufti alibeera mukama we gwatambula naye. Kitegeeza nti Secretary General nga byonna akola byakola mufti w'eggwanga aba abimanyiiko, era Secretary General aba areportinga ewa mufti ne mu ngeri y'okumuconsultinga okumwebuuzaako. Then Secretary General era mu ngeri yemu abeera answerable eri chairman wa Uganda Muslim Supreme Council ku nsonga ezikwata ku executive oba katutwalira wamu ku nsonga ezikwata ku joint session, that is majjirisi ulama ne executive. Ensonga ezo Secretary General reportinga ewa chairman. Kati ate wekituuka ku nsonga eza management olunawo lukiiko lwa Uganda Muslim Supreme Council lwe lulabirira emirimu day-to-day running activities mu Uganda Muslim Supreme Council, era lutuulwako ba secretaries nga wetugamba nti Secretary for Religious Affairs, Secretary for Sharia, PRO, Secretary for Finance, Secretary, bonna ba secretaries bonna bagwa omwo. Kakati abonna ba member ba management era ono yabeera mukama waabwe ng'era wekiri nti nno ye Ssaabawandiisi, kitegeeza ba secretary bonna bagwa mu his docket. Kakati omukulu oyo wekituuka ku kya management areportinga eri mufti. Tugambe nti joint session, that is abireportinga eri oba abeera answerable eri chairman owa Uganda Muslim Supreme Council. Naye ebya management then ebyate aba reporting ewa mukama we His Eminence
the Mufti of Uganda kugambye nti ono yabeera akulira ba secretaries bonna mu Uganda Muslim Supreme Council. Secretary General alondebwa mu constitution era n'aweebwa ekisanja kya myaka 7. Tombuuza aliko aggwako ddi oli waddemu okugenda n'omubuuzaako ofiisi y'enzigule gyali abeerayo obudde bwonna ng'aweereza obusiraamu naye nga emyaka 7 muba baddemu okugamba nti nno tuvuze bulungi katukwongere oba otukalakase katuweeko omulala naye ate akwatemu. Otherwise emyaka 7 egiba teginnaggwako teweetantala okulinnya emmotoka n'ojja ku makya ku subuhi n'ogamba nti oyagala bwa Secretary General. Secretary General era ono egimu ku mirimu gy'akola yabeera kalabalaba w'ebyensimbi okuviira ddala ku zi district eri ku district level yonna. Secretary General bino byonna biri mu bulondoozi bwe bimukwatako okubanga alondoola embeera y'ebyensimbi then n'obukulembeze administrative eyonna ku district kugambye nti ono ssaabawandiisi wa busiraamu mu ggwanga Uganda lyonna tayinaako komo wekituuka ku kyeggwanga aba atwala acrossinga borders eza district zonna ne region zonna n'atwala eggwanga lyonna erya Uganda. So egyo egimu ku mirimu emitonotono gyenyinza okubuulirako Secretary General gyakola n'obuvunaanyizibwa bwe nga bwe butambula. Nga sinagenda wala nja kujjukiza nti Secretary General gwe tulina olwaleero ye Hajj Ramadan Mugalu ow'Empindi. Ow'Empindi yaliwo nga Secretary General wa Uganda Muslim Supreme Council era nga yakatwala ekisanja kimu kyekisanja kye ekisoose wabula nga okujja kwe yadda mu bigere bya omukulu yadda mu bigere bya Hajj Kavuma eyali Secretary General gwenkakasa nti yakoma mu 2015 kate ne Hajj Kavuma naye okujja naye alina abalabe yaddira mu bigere nga ba Dr. Idris Serugo Kasenene abo nabo baliko ba Secretary General ba Uganda Muslim Supreme Council. So banji abatambuliddeko mu office eyo eya Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council. Kale okubeera Ssaabawandiisi oyinza okubanga ebyo nabyo biwulidde era nga waali egombye okubeerako Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council. Kankutegeeze nti bino bwoba obirina kera ku makyoli nnye taxi ekeera okuva ewammwe ekuteeke ku gate ya Supreme Council wali ojje bakuwe go ahead ngeri gy'oyinza okufuukamu Secretary General. Bino ng'obirina olina okuba nga oli musiraamu ekyo ekisookerwako oba oyagala okubeera Secretary General wa Uganda Muslim Supreme Council olina okuba nga oli musiraamu olina okuba nga olina emyaka 35 n'okwambuka waggulu. Owa 33 tuyambe gira osigalayo ogira weeyongeramu okukula ojja kujja bajja kuwa ekifo kino ng'owezezza 35 n'okwambuka waggulu. Kakati gwe alina diguri yo nkusunako nti sembera busembezi naye gwe atagirina ddayo sooka osome tokooya bantu genda osome ofune diguri. Kate wano ekiriwo nti olina advantage nti we twali tutunuulira woofiisi ya Mufti twagamba nti degree a recognized university ng'olina degree mu sharia wano tebakutereddeko kakwakulizo nti jangu ne degree yo mu sharia jangu ne degree yo mu kyonna kyoleese ojja kubanga ofuna office eya Ssaabawandiisi ate oneekwasa ki bagambye jangu gwe ne degree yo yonna gyoleese ate ojje ng'owuuba ebirala munnange tetujja kuba na kyakukolera. Fluent in English munnange abaana b'Obusiraamu bali bagamba temwagala kwogera Luzungu era temulumanyi mbwe kinene nnyo mumanyi Luwarabu munnange obanga omanyi Luwarabu oneno oluka eno office ekulemi jangu ng'omanyi Oluzungu. Zino ensonga z'aba actuale ogenda kwambala makooti kanzu ojja kuzambala naye ojja kuzambala kweyagalira naye wano ensonga z'aba actuale ensonga z'aba in fact kwambala makanzu na makooti suuti kwegamba. Otherwise olina okuba nga osobola okwogera Oluzungu gw'atamanyi kulwogera totukooya sigalayo jangu osaale otambule ogende. Then olina okuba nga obwongo bwo bukola bulungi ng'omanyi nti oliko akatuli ku bwongo olina ekizibu kyo bambi sigalayo tojja kusobola kutambuza woofiisi eno eri bize nnyo yeetaaga omuntu nga olina sober mind
nga always oli active. Ekyo nno kyekirabo kye tulina mu busiraamu nti ssaawa 24 tubeera balamu, tetulinayo kaseera kakutamiira, omunanansi tetuyiwaamu. Kale olina okuba nga olina wemanyi nti obwongo bukola ssaawa 24, olina okuba nga oli respected, nga bakutunuulira bakulaba nga ofaanana nze. Olina okuba nga bwe bakutunuulira balaba nga ofaanana nze, ng'oli musajja wa kitiibwa okubeera Secretary General wa Uganda Muslim Supreme Council. Kankawule ne kano wadde kali wamu. Olina okuba nga oli mufumbo. Tombuuza oba ndi mufumbo oba siri, sinze Secretary General wa wano, naye nga olina okuba nga oli musajja mufumbo. Omuntu omufumbo abeera wavunaanyizibwa. Bantu batono nnyo abatali bafumbo nga bavunaanyizibwa, era abamu ku bo beffe, naye nga tuli batono abatali bafumbo naye nga tuli bavunaanyizibwa. So nga obufumbo butambuliramu okubeera n'obuvunaanyizibwa. Kale n'olwekyo ng'oyagala okubeera Secretary General wa Uganda Muslim Supreme Council, jangu ng'oli mufumbo, abantu bajja kuwa ekitiibwa, era woofiisi yaffe ojja giweesa ekitiibwa. Munnange gwe yali omuzzi w'emisango, tuyambe sigala ebbali. Twagala omuntu nga tozzanga ku misango, ng'olina clear file mu ggwanga ne mu busiraamu bwaffe, ng'oli muntu mulambulukufu, gwe yazza ku misango, wabbako wakolako mu kitongole w'ekinoonyaga obuwumbi, oba gw'omu ku baali eza Global Fund, tuyambe, tojja, sigalayo. Wobanga wenyigirako mu mivuyo gy'ebyakulonda biki nga olina omusango gwonna, eno woofiisi etulibwamu omuntu ng'ali crystal clear, nga ne womutunulako bw'oti amaaso gakuyitamu nga taliiko nziro yonna, era yenna gw'olaba mu woofiisi y'obwa Secretary General ali kiriya, talina wadde n'akantu n'akamu. Lwaki sikomaawo? Woofiisi eyo ebyayo nyiza okubitottola ne sibimalaayo eya Secretary General. Otherwise nja kwongera okukuleetera woofiisi endala nga bwe zitambula mu Uganda Muslim Supreme Council. Kati wobadde tokimanyi nti nno mu Supreme Council tulina ne Secretary General, gwe ng'obadde omanyi mufti, tulina Secretary General era ng'emirimu agitambuza buli lunaku, era ng'ono nkubuulidde nti alina ne ba secretaries batambuza nabo emirimu. Kale ngenda kuba nga mbikomyawo ebya Secretary General, nja kukuleetera woofiisi endala nga bwe zitambula. Ngenda kuba nga nkutwala mu mawulire ag'olwaleero gennyina, wabula nga sinnabaga kutwalamu katono nnyo, tovaawo. Muusa Samu GTV program Ebifa ku Kitebe ag'olwaleero. Ngenda kubanga ngatandika ne Mufti wa Uganda His Eminence Sheikh Shaban Ramadan Mubajje yakyaddeko ku lunaku lw'Emmande, yakyaliddeko ku munywanyi we Hajj Twaha Gwaivu wali Kawafu kubayita ababiri Katabi Town Council District y'e Wakiso. Omwami ono Hajj Twaha Gwaivu amaze akaseera nga abadde mulwadde, era tujjukira myaka 2015 n'emyaka ejjaddirira omukulu ono yabeera nnyo mu nsonga ez'obulwadde nga taasulewo taasibewo yali ku mimwe gy'abantu, n'atwalibwako ne mu ggwanga erya India okusobola okuba nga ate alongoosebwa n'okwongera okujjanjabwa. Kakati omwami ono sajja mukulu ono akabanga kamaze nga mulwadde, yasazeewo abenga ate ategeka kituyita shukuru oba okwebaza Allah, n'ayita abantu ab'ebitiibwa bangi ababaddewo ku mukolo guno nga bwe nkugambye wali kubayita ababiri Katabi Town Council Entebbe mu district eya Wakiso. Mufti wa Uganda yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno, era nga bingi ebyabaddeyo nga bwe tugenda okuba nga tubikulaga. Kakati nga nkugambye nti Hajj Twaha Gwaivu abadde mulwadde, ono ye chairman wa Uganda Muslim Supreme Council owa region eya East Buganda, era nga akola wamu ne regional kadhi Sheikh Mustafa Lule. Oyo ye Hajj Twaha Gwaivu. So musajja w'amaanyi mu busiraamu bwa Uganda wamu ne Uganda Muslim Supreme Council.
kakati aboogezi bangi bavuddeyo ne basiima emirimu gyakoledde obusiraamu bwa Uganda ng'akyali mulamu. Abangi babasiima bamaze kugenda, ono basazeewo bamusiime ng'akyali mulamu, ng'era bamusiimye nnyo kubanga atadde nnyo ssente mu nsonga z'obusiraamu. Wonna weetaaga akasente avaayo n'akwasiza wamu ne banne basobole okuba nga batambuza obusiraamu naddala mu Entebbe. Entebbe tulina disitulikiti ey'Entebbe ey'obusiraamu mu ggwanga wano mu local government. Entebbe egendera mu Wakiso district. Ffe ku side yaffe ey'obusiraamu tulina disitulikiti eya Wakiso, ye Wakiso Muslim district, era nga district kazi waayo Wakiso ye Sheikh Elias Kigozi. Then kati ate eri nayo Entebbe waliyo district kazi owaayo, kyeza nti Entebbe yasalwa ku Wakiso. Saagala bikubuzeebuze. Kakati region eno eya East Buganda ono ye chairman waayo Haji Twaha Gwaivu. Ebimu ku byayogeddwa aboogezi kwe kuba nti omukulu ono yalwanirira nnyo Wakiso district ey'obusiraamu okubanga esalwa ku Mpigi district, era ekyo ne kisobola okubanga kyakolebwa. Then ate still n'alwana nnyo ate Entebbe Muslim district esalibwe ku Wakiso Muslim district, era ekyo nakyo ne kikolebwa. Ab'Entebbe ne bafuna obukulembeze obwabwe, administration eyaabwe, balina kazi waabwe, balina enkiiko ezaabwe ezitwala district. So omukulu ono ye mu kwogera kwe yasiimye abantu, naye ng'omukolo guno nga gugenda mu maaso abamu ku bagwetabyeko nga bwe nkugambye His Eminence Mufti wa Uganda yagubaddeko, era nga yawerekeddwako Second Deputy Mufti omumyuka we owookubiri Sheikh Muhammad Ali Waisa, Secretary General Honorable Ramadan Mugalu, ba member ba management, ba regional kadhi, ba College of Sheikhs, Majlisul Ulama, ba member ba executive banji babadde ku mukolo guno, ngera twabaddeko ne abagenyi okuva Emambului eri mu ggwanga erya Kenya. N'abagenyi bangi okwetoolola eggwanga lyonna Uganda, nga bwe nti ono muntu w'abantu ayagalwa akoledde obusiraamu bwa Uganda. Kakati wano abangi era abamu ku bakulembeze b'Entebbe bavuddeyo ne baloopera Mufti, ne bamuloopera abamu ku basajja be abatambulira mu linnya lye, ne bakola ebikolobero, ne beerimbika mu linnya lye, ne batwala ebintu by'obusiraamu ne bavumaganya erinnya lya Mufti. Era wano Mufti mu kwanukula kwe yabazzeemu n'abasaba nti structure za Uganda Muslim Supreme Council buli omu awe munne ekitiibwa, era buli omu amanye waakoma. N'asuubiza nti ensonga z'ettaka ly'Entebbe zonna agenda kuba nga azituuza ku mmeeza mu ngeri ya kisajja kikulu. Mufti kankuwe nga bamuloopera na butya bwe yabazzeemu tovaawo. Kadde wange omukulu oyo atukoze bubi nga district eno ey'Entebbe. Tulina ettaka ly'obusiraamu wano lyomanyi obulungi. Mukadde wange baali bakwonoona nnyo, bayogeranga kimu bibiri nti ettaka ly'obusiraamu eryo mubajje yaliba. Nese omukadde wange tujjeyo ekifaananyi nga tolina kakwate konna ku ttaka ly'obusiraamu eri Entebbe. Ate ssebo ebadde ofiisi yo eyambye okulaba nti ettaka eryo linunulwa, kubanga ssebo batambula bagamba omuyindi atwala ettaka ly'obusiraamu. Mukadde wange omuyindi alinako poloti emu, ettaka eryo lyasalwamu emirundi 6, naye emirundi egyo 6 abaaliwo ssebo ate bwe bajjeeyo mukadde wange basiiga akazigo ne beewoomya naye oluvaawo abo babbi bamubajje. Olunaku lumu olukiiko lwali wano mu maka gagigwaivu, omukulu omu yagamba nti siraba ku ttaka okwo omuntu ayambadde kooti ya Uganda Muslim Supreme Council. Kati mukadde wange omuntu wamala okwogera bw'atyo simanyi oba tuba tukyalina kyetumusuubiramu okukolera obusiraamu buno. Twali wano wenyini sebo tutudde. Mukadde wange njagala kusaba structure nga bwe watulambika ku luli ziwanga n'ebitiibwa. Wano tulinawo structure etakyakolera ddala ng'ettwale ly'Entebbe lyafiira ddala. Kulu n'ava eri wansi n'ajja n'awa abantu amaanyi abakyamu abatalina mu structure
mukadde wange abantu abo mbadde mwetowaze nnyo gye bali. Nze nasayininga consent eno eyakomyawo abakulu abo babeerewo nga kyetunoonya obusiraamu tubugatte wamu tutambule. Kati ku ssaawa eno mukadde wange wabaddewo okukozesa olukwesukwesu okulaba nti oluvannyuma lwa consent eno okuggwako wabeerawo ekiwandiiko ekifuluma nga kiva ku Uganda Muslim Supreme Council Headquarters nga kiwa abakulu abo ekisanja kya myaka 5. Ate nga consent yino mukadde wange yaggwako, kooti yabateekawo, kitegeeza kooti ebakoze eki ebajjeewo. Kaka tulina okukkiriza tugenda mu kulonda. Olwaleero nze wendi sagala tulowooze nti nze nina okuva wenkomeredde mu bintu by'obusiraamu wendi, nina okuvaawo n'abalala bakole ki bajje. Kaka tuufu nnyo twagala nnyo kyeyini etuginyweze nti ensonga zonna bamuyita figo. Ensonga eyo ntuufu nnyo era bannange bano mu administration bayite mu structures. Disitulikiti tokwata ku nsonga nga wetwale tagitegedde okujjako nga bawaabira watwale naye naye bamuwako kopi amanye nti bagize eki ne bwe kityo paka waggulu. Era bye ŋŋamba bulijjo ba management tiimu yange tokola mulimu no stretching n'ogenda wansi ku district ng'ate regional siwe kiri secretary general si kyentera okugira naye nga nti regionalism ziweki obuvunaanyizibwa bwabwo. Kobeere wa ukaafu yita mu region, kobeere wa zaka yita mu region, kobeere wa hijja yita ku region. Kuba ku region tulina abantu abo department ezo weeziri. N'olwekyo structures ezo zetaaga kubeera nga tuzikwata buti bibiri. Kale oyo gwolabye ayogera ye chairman wa district ey'Entebbe ayitibwa Figo era mufti bw'atyo bwe yamuzeemu. Kakati mufti era ku mukolo guno gwe gumu gwennyini asabye abasiraamu okuleeta ebirowoozo byabwe mu kubaga constitution empya eya Uganda Muslim Supreme Council. Jjukira nti ekiriwo kwe kuba nti constitution ya Uganda Muslim Supreme Council yakolebwa mu mwaka gwa 1972 egenda kubanga ekwatwako gye tulinawo gye tutambulirako ya mwaka gwa 1986 lwe yasemba okukwatibwako. Kaakati egenda kubanga eddamu okubanga ekwatibwako era nga amendments nnyingi ezigenda okubanga zikolebwa. Kale ekiri ku mimwa gy'abasiraamu kwe kuba nti biki ebigenda okuteekebwa mu constitution eno oba okuggibwamu. Wabula mufti kino akifudde luyimba buli watambula akuutira abasiraamu nti muveeyo muleete ebirowoozo byammwe constitution ebenga ekolebwa nga ffenna abasiraamu tuparticipate nze nga tewali agamba nti nze banzijamu oba bandeka bbali. Bw'ati mufti bwe yayise abasiraamu okujja okubanga bagatta omukono ku constitution y'abasiraamu ba Uganda. Ekintu kikulu obumu obwo yensonga lwaki tunyweza constitution tugenda kugiyitamu muleete ebirowoozo bwe mwandyagadde mukulemberwe. Twakagikozesa emyaka kuva mu 1996 72 bagimamendingamuko 1996 ndowooza sheikh si yali gundi yali kakiiko ako naye oluvannyuma lw'1996 nze nali imaamu emyaka 5 ku masjidu n'olwembaalo omuzikiti omukulu myaka 5 paka 91 constitution yeeyo nembera disitulikiti myaka 10 constitution yeeyo ntudde Kampala mukadde myaka 21 constitution yeeyo. Mulimu ebintu bingi bababuulidde ebize bikyuka. Disitulikiti zaali 26 kati ziri 78. Kwe kuteekawo region ziyambeko mu kulabirira emirimu gya districts kubanga nnyingi. N'olwekyo districts emirimu gitwale nnyo ku region naffe mutuwengako kopi tumanye ekitambula mu maaso wadde nga region tusaba ki tusaba report sinzijufu. Ebyo twabiteekako okwagala kwanguya
emirimu gy'obusiraamu. N'olwekyo constitution eno teyaliimu gundi, teyaliimu bakyala, teyaliimu bavubuka, mulimu ebintu bingi ebyetaaga okuteeka mu constitution. Abavubuka balina ebizibu byabwe, constitution tebaliimu. Abakyala balina ebizibu byabwe, constitution teriimu. Department secretariat yalimu secretaries bana benasanga naye kati ziri kumbi bameka secretary 10 ne secretaries kati bali 11 ne ku region betwagala kuba ebintu bingi eby'obusiraamu byetaaga okolebwako. Twateesewo baseeka baffe ffe tugamba twetaaga buyigirize, ate tulaba nti baseeka we bali abali ebweru tubeetaaga mukole mu Supreme Council. Abaana baffe bangi basomye eddiini, olw'okubulwa we babeera placement tebagirina, nekibaviirako okubeera nti batandika kulwana bulwanyi. Ntalo za ku mizigiti, ani imaamu leero, ani atali imaamu, toza mulaba nti kati bikendeddeko. Owe tugenda buli region, buli district bamaseeka abayingiddeko, kakati olaba nti embeera wadde. Kwe kuteekawo n'ekifo ky'aba deputies. Leme kubeera abanakyemalira nti okola wekka. Mufti alina aba deputies 2, alina omu naye nenga nti munyongere omulala. Naye temubalaba gye mbatuma. Yes, nempumulamu. Naye gwe regional kadhi oyinza otya okola byonna. District kadhi oyinza otya okola byonna. Ye bw'onooba nga toliiwo, ani addirira ategedde emirimu gyo ne bwe gitambula. Tetwagala on job training. We don't want that on job training. Tipo bakulonda olyoka otandike yebadde mistake. Kale kati ate ye Hajj Twaha Gwaivu kawonawo ate naye yasimya abasiraamu wamu ne mufti okubanga basobodde okumulinnyira mu musaayi ne babeerawo mu kwebaza Allah ku lunaku lwe luno olwa Thanksgiving. Hajj Twaha Gwaivu bw'ati n'asaba abasiraamu n'abalaga nti akyalimu endasi basobola okuba nga bamukomyawo ku bukulembeze bwonna obw'obusiraamu, akyali willing okuweereza obusiraamu era amaanyi akyalina. Bino bye byabadde ebigambo bya Hajj Twaha Gwaivu ng'atubuulira nga bw'akyali omusajja enjasabiggu. Lwaki? Kubanga olunaku luno lukulu nnyo mu bulamu bwaffe, ab'enju eno n'ab'emikwano n'abaana, ffenna lukulu nnyo kubanga eyandabako nga ndi mulwadde mu mwaka gw'2015 2013 bwe nafiirwa omwana ne tugenda e Luweero okuziika. Bw'omugamba nti Hajj Gwaivu ali ku Kazindaalo, Salamu TV emulaga live ne Tag Television zimulaga live, tayinza kukikkiriza mangu. Naye alhamdulillah rabbil alamin, Mukama waffe Your Eminence n'abantu bonna bw'oyise nabo, mikwano gyange, mwenna abali wano, mwebale nnyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwebale nnyo okukkiriza okuneegattako mu kwebaza Allah. Your Eminence, abantu abasinga tomanyi nti abamu mummwe muli ba mu nju eno. Era waliwo ambuza nti ne Sheikh Luswabi azze negamba Sheikh Luswabi ono ye diskadi w'e Kampala owa Supreme Mufti. Sijja kumulyaza amaanya naye wa mu nju eno. Namugamba oba tojje ng'olina nga Mukama waffe wamuharamuza kati wenzija okutegeera. Namugamba nti wonooba tozze ku mukolo His Eminence nga yemugenyi omukulu lwenzija okutegeera. Naye alhamdulillah sebo Mukama waffe
omusajja ono ayagala nnyo okujja naye akyalina ebimukutte wabula akadingidi akakuuta tuddeyo eka yakimanyi insha Allah buli kyalumu sebo omulimu tukusaba tulondere mu constitution empya ekyo nga kiwedde sijja kusaba kunyongeza myaka 5 nga bwe mpulidde naye nga nzija kuddamu mpereza obusiraamu sebo ate ne level yonna abalonzi bano gye banantuusaako. Allahu akbar. Kululi bantuusa ku district ku luno ne bankomya kuli oba munzizaayo ku region mbasaba munzize eyo ndowooza kikoze bubi. Alhamdulillah. Kale tukyagenderera ddala maaso ne program Ebifa ku Kitebe. Muusa Samu nze mbeerawo kubanga njikutuusaako ku GTV eyaffe ey'obusiraamu. Agamba atya senior dereva wa Uganda Muslim Supreme Council omukulu Imran, omusajja oyo oli w'amaanyi nnyo. Abantu bano bakwogerako ovuga piki n'ovuga emmotoka ng'olinawo n'eri evuma nga generator piki. Musajja gwe toli mwangu. Tulabire Sheyi Bakiti Chuchu, omusajja oyo omusajja wa Kabaka. Naye nga Imran okola kyamanyi okuba nga weekumira ku GTV. Gamba n'abakuli okumpi awo nti tubaagala nnyo bongere okuba nga balaba GTV. Kakati emboozi yaffe endala gye tulina Uganda Muslim Supreme Council banga ddene eryebaddewo nga eweereza obusiraamu naddala nga olwokutaano ebawa kutuba wano nga tusinzira ku kitebe ekikulu eky'obusiraamu nga egibaweera ddala mu nnimi eziwerako ze tuwulirako Oluswayiri, Oluzungu n'Oluganda. Gye buvuddeko eyo ministry gavumenti yavaayo neesaba ng'eyagala emikutu gino egy'amawulire bannaddiini okubanga n'ebirala byonna okubanga bayinvolvinga sign language mu bintu byabwe. Yensonga lwaki wootunuulira ku mativi ag'enjawulo olaba nga ne president waba ayogera owa sign language abeerawo wali okuddiramu bannaffe abo tubayita baki abatwogera abatawulira bonna abo wala bayita bakasiru. Simanyi oba nkozesezza kigambo kituufu naye nga kyekigambo kye tusinga okuwulira nti bakasiru oba bakagezi be baliwa aboogera be bakagezi. Kale nja kubuuzaako omu ku Gaddafi National Mosque waggulu anjawulire bakagezi ne bakasiru naye nga bannaffe abo abatwogera gavumenti yavaayo nebanga gezaako okubanga ebainvolvinga bagezeeko nabo okubanga bategeera ebigenda mu maaso. N'amakyaki mangi gakitandika mu ngeri y'okusaba nga babateerawo aba sign language. Kakati emyaka gyonna tumaze wano ku Supreme Council nga ffe abo tetubeera nabo wabula eno ye kutuba eyasoose okubanga twafunye owa sign language agenda okubanga addiramu bannaffe ababeeramu. Mwana wattu waliwo eyabuuziza nti babeeramu kaakano nno bangi nnyo babeerawo wano ku Gaddafi National Mosque abantu abeetaaga sign language. Era omukulu ono yabaddewo n'asobola okubanga asobola okuinterpretingira banne era nga mu kutuba eno omulamwa gwa kutuba gwabadde nti tuzimbe emizikiti. Dr. Ziyad Swaleh Lubanga yasabye abasiraamu okubanga bateeka ettaffaali lyabwe mu kuzimba emizikiti era nga kino kyagendereddwamu okuba nti ekisibo kituuse era tujjukira mu kutuba ewedde eyowa wiiki eri Sheikh Imran Sali yavaayo n'asaba abasiraamu n'abagamba nti tugenda kubanga tubakubira omulanga okuvaayo wabula tubanga tuyise mujje twegattire wamu tuddaabirize emizikiti gyaffe ekisiibo oba omwezi ogwa Ramadhaani gutuuke nga tuli bayonjo tugusiibire ewantu ewalungi. Akati kutuba zonna okusinga kati zitambulira mu mbeera eyo. So hatuibu olunaku Sheikh Ziyad Swaleh Lubanga ono nga yakulira zaka mu Uganda Muslim Supreme Council yasabye abasiraamu okukola ekisoboka okubanga bateeka ettoffaali mu kuzimba omuzikiti ne Mukama Katonda mwajja okuyisiza okubanga abazimbira ennyumba mu jjana era n'okubasiima. Kino nno
kigendeddwamu okubanga omuzikiti wano gwa Gaddafi National Mosque guli under construction era nga tujja kubanga eyo nayo tugibatuusaako nga mbuzi ndala gye bujja mu maaso eyo nga omuzikiti guno gugenda mu maaso n'okuba guzimba wabula nga sofa kirabwako nti okuddaabiriza omuzikiti kugendera ddala mu maaso gwayiseeyo osobola okuba nga kyenjogerako okiraba. Kale kankuwe omukulu ono nga bwe yatutegeezezza mu kutuba eno olabe n'owa sign language eyabaddewo ng'agezaako okulutafuta ffe ababitegeera twabaddewo ng'era ffe tuleka twabadde tugoberera ye. Allah b'ebitiibwa munnaye gwe mulaba wano ali kutuusa meseji eno bannaffe abakozesa olulimi olw'obubonero. Temukyewuunya kubanga tubeera nabo bwe bafuna omuntu ng'ono abategeerera obubonero bamanya obubaka bwe tubatuusaako. Kutuba yaffe y'olwaleero eri ku mulamwa gwa kuzimba mizikiti. Kutuba yaffe y'olwaleero eri ku mulamwa gwa tofaali omuntu lyateeka ku muzikiti lyagenda okufunamu empeera mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kutuba yaffe y'olwaleero eri ku muzikiti nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam gwe yasitukiramu n'azimba nga kyeyajje asenguke okuva e Makka okudda e Madina. Yali tannazimba Makka na bintu birala byonna, yasookera ku kuzimba muzikiti. Omuzikiti olwaleero tulwetaaga. Omuzikiti gwetaaga okuguddaabiriza. Omuzikiti gwetaaga ebiguddukanya ebiwerera ddala. Gwetaaga amazzi abantu ge bafunyisa busu. Gwetaaga amasannyalaze abantu ge beeyambisa mu kumulisa omuzikiti, mpozi n'okwongera amaloboozi ag'abasomesa gabeere nga gatuuka ku bantu abalala naddala mu mizikiti eminene nga guno. Omuzikiti gusigala gwetaaga okugussaamu ebiwempe abantu kwe basaalira, ne gusigala ng'era gwetaaga okugussaamu ebiwujjo ebiyamba okukendeeza ku bbugumu senga ekiseera kiba kizze nga kya bbugumu. Kale nyongera kwebaza okuba nga weekumidde ku GTV. Kakati mu mboozi yaffe endala lwabadde lunaku lwa mukaaga ekitongole ekya One Umma kino nno nga kyegulidde erinnya mu kubanga kibeererawo abantu. Baavuddeyo ne baba nga badduukirira abantu b'e Kawempe. Nakulabidde embaga mu bantu b'e Kawempe nga beetwalira ebintu ebyokulya. One Umma ekulemberwa Hajjati Shani ekigozi wano e Uganda baagabidde abantu b'e Kawempe omuceere, eŋŋano, sukaali, butto n'ebirala bingi. Abantu batwalidde ddala ebyokulya ebiwera ebisobola okubamazaako akaseera. Nga Hajjati Shani ekigozi yagamba nti bino tetubikola kutulaba wabula tudduukirira bantu abali mu mbeera ey'obwetaavu. Hajjati Shani wano nno we yasabidde abakulembeze bannabyabufuzi baveeyo bakolere abantu baabwe, bayambe abantu baabwe okubajja mu mbeera embi okusinga okubajjukiranga mu biseera ebyokunoonya obululu ne bajja ne babaleetera obusukaali n'akati ka sabbuuni. Hajjati Shani bw'ati
bwe yayambalidde bannabyabufuzi. Country director wa Wanuma Uganda oba omukulembeze w'ekitongole kya Wanuma Uganda. Ekibiina kyaffe kiri based in UK era nga tukola emirimu egy'enjawulo, kuzimba amasomero, kusima enzizi, tukola food distribution ng'ey'olunaku olwaleero, tugaba zzaka, tuyamba bannamwandu, tusala ebisolo, tukola skills training, tugulirawo abantu emirimu emitonotono, emirimu mingi gye tukola nga Wanuma. Kigendererwa kyaffe muffe kulwanyisa bwavu. Olunaku olwaleero tuli wano e Kawempe era nga tuzigabira ku bantu baffe emmere era nga olwaleero tufokasinze ku families 10. Families 10 tuzireetedde akadomola ka butto, kilo z'omuceere 5, ebijanjaalo kilo 5, sukaali kilo 5, kawunga kilo 10, omunyo kilo 3, sabbuuni emiti 2 awamu n'ebirala. Ngenda okutwala omukisa guno okukubiriza abakulembeze baffe bannabyabufuzi, mbasaba abantu bano be babateeka mu bifo by'emirimu, naye kibi nnyo okusanga ng'omuntu osobola osanga ennyumba regimu yo yonna eggwako nga otafunira buyambi bwonna okubajjoli naye nga bintu biyitemu tupromisinga tujja kukola so mbasaba woowulira nti gwe tosobola kuyamba ebibiina ebyatuukiridde si bya byabufuzi naye olaba nti ne basobola okuvaayo badduukirire omuntu owa wansi. So kindly bakama baffe nammwe mugezeeko okukola ekyo, muleme kujjanga mu budde bwa kalulu tandika okulindiriza abantu mu busabbuuni, naye mugezeeko nnoonya ebibiina ebisobola okuyamba abantu bammwe bwe muba nga ddala nga temusobola kubayamba. Kale akadde nga kalabika nga akatuliridde ow'ejjokolera. Emboozi yaffe gye ngenda okuba nga nsembayo nayo y'ey'okuba nti ettendekero ly'ebyemikono ery'obusiraamu erisangibwa e Nakifuma mu disitulikiti ey'e Mukono erya Early Childhood Development Institute litikidde abayizi abaali ob'omwaka 2022 bano nga bakuguse mu masomo g'ebyemikono ag'enjawulo. Muno mwabaddemu baseeka, imaamu, mwabaddemu abaatikiddwa ebyokutunga, kulabirira abaana, abasomesa n'abalala bangi abasobodde okuba nga batikkirwa ku mukolo guno. Era nga aboogezi ab'enjawulo okwabadde Dr. Mutagubya, ono ng'amanyikiddwa nnyo okubeera lecturer wa Islamic University College wano ku Gaddafi National Mosque, yavuddeyo n'aba ng'ate yeeyamye okuweerera omuyizi omu bw'ati eyatikkiddwa nga Sheikh. Bw'ati bwe yayogeddeko Dr. Mutagubya, kamukuwe ate oluvannyuma nkomewo ne story eyo yennyini. Our ECD programs are now offered at both certificate and diploma level. 5. We now have in place a fully fledged training program for imams and duat and certificate and diploma levels. 6. We successfully registered our ECD teachers with the Ministry of Education. Challenges. The COVID-19 pandemic heavily impacted the operations of the institute. We registered a very low students intake as many of our students did not return. Many excited the professional while others went into businesses. Kale ate abayizi abaatikiddwa batulaze essanyu okubanga basobodde okwenogera certificate n'ebirala ebisingako ebyo babadde basobodde okubanga boogerako naffe. Kankuwa abayizi bano n'oluvannyuma ate nkomewo tuggalewo programu yaffe ey'olwaleero. Tovaawo. Amanyi ya Maryam binti Taha soso kuteezako Allah subhanahu wa ta'ala enzirako okusabira nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah wange omulungi yasobozesa okutuuka ku kino ekyengera kyentuuseeko era yagabidde bakadde bange obuwanguzi buno obw'okumpeerera ne bansomesa bulungi nnyo. Saba Allah akkiriza ya Rabbi, baddizeewo ya Rabbi.
Amin. Mulungi okumbeererawo buli kimu waliwo byatasobola kugamba kitange byemunyiizaamu oba byensaba n'afubaanirira n'ambeererawo mu buli kimu. Nsaba Allah amuwe jjana ya rabbi firdausi amwe ne hijja. Nenzako okweyanza dadde wange omulungi ambeereddewo mu buli mbeera n'atabankana n'anoonya ssente mu buvubi. Saba Allah musasule ekisinga obulungi amwe hijja amuyingize ne jjana firdausi. Nenziramu okubiriza baganda bange abali eyo abafuna embuto mwana olw'okudawuni bwe mumala okuzaala mugende musome warahmatullahi wabarakatuhu. Bitiibwa balamusako n'ekiramusa ky'ekitiibwa Allah yonna nnyini buyinza atukuumye era tulabirira ekiseera kyonna. Manya mpitibwa Hafidhu Sheikh Abdul Hakim nga ndi musomesa nkuguse mu Sheikh wali Hidaya Seed Training Institute na Chifuma okubeera nga ndi musomesa nga ndi muwalimu. Saba Allah tusizinkanye abanga abavubuka mbakubiriza okubeera nga twekwata kusoma, bakubiriza okubeera nga tutegeera Allah akaseera konna. Okusoma n'okukola emirimu bitaaga mubuvubuka n'empisa okubeera nga twewaayo eri ffenna abeetaaga okubeera obulungi mu maaso. Saba Allah tukuume, saba Allah ayongere emikisa mu ndowooza zaffe mu biteekateeko byaffe n'ebinyini twetaaga okubeera nga tukola. Wa barakallahu fiikum. Mwenna buli omu kyoyagala nga okikoledde Allah kikuwa. N'eddoboozi Madina Nabukeera Adams nga nsomye amasomo abiri, Arabic teaching ne Nursery teaching. Era nsaba eri abandaba abampuliriza abawala abakyali mu myaka ejjange tugume. Nze kyentuseeko neebaza Katonda yekka wenkulembeza. Kola ekyo buli kimu kijja kwanguyira era ndi bulungi n'omulimu nkola. Alhamdulillahi rabbil alamin. Neebaza kitange ne mmange abo abampadde abanzimbidde omusingi omulungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kale nkwebaza yonna gye twatandikidde mpaka ate we tukomekereza programu yaffe ey'olwaleero ebifa ku Kitebe. Muusa Samu mbeerawo okubanga ngikutuusaako buli lunaku olwa Sunday nga tutunuulira amawulire ago ge tubeera tulinawo agakoze mu wiiki mu saidi yaffe ey'obusiraamu. Kampala mukadde, ku region yo, ku district yo, ku ttwale lyo, ku muzikiti gwo, Uganda yonna ebeera covered mu mambuka mu masenta left, right, central and east nga tukutuusaako amawulire gano. Muusa Samu mbeerawo nenga kutuusaako nabagamba mu abali eyo ku district zammwe ez'enjawulo mubeera mwagala tutuusaako amawulire. Eno ye nnamba y'essimu kw'osobola okubanga otufunira ku WhatsApp eri 0701072844. Ennamba eyo oba osobola okunfuna ne tuba nga ate twogerako era nga ogiraba wansi awo tugibateerawo. Ogiraba wansi awo ku screen yo tugibateerawo, obe nga ogifuna bulungi ogikubeko oba otutegeeza amawulire agaliyo ffe tujja kuba nga tugatuusa ku basiraamu bonna ab'e Uganda. Kakati nga bwe natandise programu eno nga nkuwa ku ofiisi ya Secretary General wa Uganda Muslim Supreme Council, njagala okuddamu okujjukiza nakano obeere nako nti Secretary General abeera ne ba secretaries. Twawule ba secretaries ba mirundi ebiri. Tubeera tulina ofiisi ya Secretary General ng'eyina PPS oba gye tuyita ofiisi ya Personal Private Secretary. Eyo erimu ba secretary babiri balamba abakyala abo. Kambatumireko mukyala Afuwa Nalongo, katukutumireko ne mukyala Hamida. Kati gwe toli Nalongo tugambe ki? Kale Hamida Hajati katukutwalira awo. Kakati abakyala abo balina ofiisi eyaabwe nga ba secretary ba ofiisi eya Secretary General. Then ne tulina ne ba secretaries nga bano be batwala departments ez'enjawulo. Kakati ono wabeera Prime Minister, Secretary General oba Katikkiro, then abeerako ne ba ministers be ba secretaries. Olowooza ngenda kusukkakaawo? Weebale okuba nga olaba GTV. Muusa Samu
ate Sunday ja tusinkane tovaawo programu yaffe zikyagenda ddala mu maaso sigala ku GTV sula bulungi weeraba